Wasu zotia, webali nyoko wango tugobele amanya gagenze waso Emmanuel Nsubino Libulungi, jibalipo, joko wa saganya. Kutumideko ni mkula msako wena jobeira, no kubeira yu, okolo mwini mkwa amanyi, nyo, nyo, nyo. Amunange, unakule gulutu wabade kumbaga yu mwano mwala Jazira. Jazira ni kabako. It was a wonderful day. Tuwali demere. Muyonebi haba deyo tuwali demere. Ize mkubuli na. Evi na sabi fundeko kwa mbebi habu lijiwe tuwe nako kumikolo. Na ye tuwali demere. Nze nganzo omukolo gufa mmele. Kasasi ya mmele kumukolo mbulo. Mbasi biteki. Doba wana nebatalia. Haba tuwali demere. Na haba ise nebatiria. Haba ngaba wana nebatambule bia. Iye mmele tuwaji. Detuwa sanze mmele. Mkolo gade wele organized. Nebisi gade. Wabula. Haba tu kumachaga alero. Eyo ndo byade byinji nyo. Leta binyume bimalayo. Kumachagalo akantu aka akanyiziza. Ke kantu ko muwala. Ke baga akagambi bwanti kifana ni kya Jazira muchara wa kabako. Dumuna abadumuna kitegeza ki. Ye Jazira dumuna na muddu. Owe nchima. Munange abantu bakede akafana kanasa sasanya joka ongezi. Ngakala ga Jazira omukadenga mbida bao. Ne Jazira wakati. Omukadenga tufa anagana. Wakati. Muzungu. Era wabidi wajawu. Nadizwa hini nabitegele. Ne yaba ntubaga mambo pepo. One. Those are the effects. Zenabaga mbaku. Ezoko yorusa. Ntutekela kanye bulunji. Effects zoko yorusa. Bie bibi nabaga mba. Mbido wekulachi. Weva katso ekisoka chabyo no I don't know whether byekifana kitufu kubaze byekitu nabange ekita ne abantu baki sasanyiza nnyo nebo kiba kitufu ngoyo Jazira omukadde kwote bafanagana kwote yake mwajifanagana mukati anyway so actually linga out of one history bo kiba kitufu kifanaga kisasana checho then as was effects as mweru then a joke with you. Muleme kuvumiriza bantu bulimu wako ne beginning size baserebu akakati njagala mbatu nuliri emyaka egiyise fenna yabali mulimu lights omuntu omutunulira emyaka anafe abataluddeko nnyo osobola otunulira ekifaananyi kyange kya 2018 ngaguwakawo anyway 2019 obugamba 2019 ofebwa nekyaleero kakasaira byawukana tuwa ukana muko. Ni wogana natunuli nama nabatanzi. Nabatanzi miaka kumi ya mabiga. Kukumi na eta. Ni nabatanzi wale ya two different people. Bawinu haji. Balidia Jazmini. Bashiba. Baspice Diana. Nti ova mabiga. Baba wa si ufu wa mantwe. Fene biafa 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 bibi. Badutalo. Ovo chitengene. Si fene na ye biafa biafa bibi. One. Omchana temumu yimbi lida nyoku chakwe. Echoko yu sachoka lejiwe chiri, nite mumu imbi lida nyo. Because Jazira, emiaka kumi ya megamono za yaliru dawa. Yali mchala, ino kubanga yali mchalo. Obali kustreet yei ya. Ino kubanga yali yali abubi. Ino kubanga teina asimbi. Ino kubanga yali muto. Ojitekende. Binji biyari wo 10 years back. Katituo gena kujazira, mchala wa serebu. Tuo gena kujazira, asura mnyumbe limu esi. Togera ku Jazira asiba mustu ino togera ku Jazira asoko affordinga makeup emtu alasatu togera ku Jazira aliyo bulungi aliya enkoko za mezuno zimugule zo mchuka je chicken tonight nenda togera ku Jazira ya chayagadde togera ku Jazira tasiba njala atagenda kusula aine mireba ino omwami osubira Jazira chi what do you expect from her so botunuri abantu baffe way back nakati temuba temusasanya nyo story wabantu namwe temwali bulungi you expect someone to grow that's one omuntu musubira okugejja kyo kya kubiri kati ono okwiruka mikujira nebirala kale myaka giri wabanga bwato byalala bikati yaina sere zikula bizigo nabaga bisigo bino bya bay maintain ngo singa mwala be kushali matovu yabali nobuko weko nga buwanvu muti bago mulembe kati oguliwo nechali matovu ngalinga muzungu. Newa kubisa kafani kashiri matovu, tadi ya siku yaji ya mchalo kulete Kampala. Those are two different people. Obo mchitengi na kunonji nyo.
Nti ebyafaayo bafebera bibi tewimbirira bantu nnyo okubayingirira bagamba kola ssente weyagale omuntu bwabeera nga mwavu si bw'alina okubeera ng'afunyeemu oba ng'alodikanyeemu aa bw'olodikanamu olina ofaanana kyokola ki ekiri present kubanga ebintu bingi ebijja n'okulodikana kyekisooka kya byonna bw'olodikana ofuna ebintu bingi nnyo ebitambula naawe ofuna emikwano emirungi when time goes on era omuntu wabeera nga takyuka oyabaako ekikyamu mikono gya jazira gyakyuka ebirungi byonna byonna byakola ki byakyuka kale nno ensonga bwezityo bwe ziri ze wasoma nno mubulira kubanga tugabira muyimirira ku byokweruka na biki abasanya propaganda oyo ekyomukola kikyamu olando yagamba fa ku kyendi kati ya abeeruza tetuba blaminga because it's your right balina sente zaabwe ezibikola neri kibi sikijjawo nti kibi kibi yes kibi because kati it's offending tafani kakomyo kasaasaana kati katta vibe y'omukolo owo kitegedde katta vibe y'embaga kazi ali mubeefaana ebirungi biki vibe y'embaga ebeefa why binsonga zakweyerusa kati oba mukategeera bulungi nnyo kale nno naye nabakolokota omuwala ebyomubiveeko naye ng'embaga yabadde nnungi akaba kuya kupya omulanga n'ebisigadde yeah we enjoyed nze wasemanula.